amaso kugwanga ku BBS Telefine na weba likubango chatambula na fenyi na hajata isha kabanda nyina mwamchalisomusha na nyina Honorable Paul Tamaguse Makula Fix Masters bateka mwe nsimbi batunda CCTV cameras, motors, networking devices umo ulondo lebiduka iranja kujukiza wa Friends of God Gamets bali ku Second Floor na Maganda Plaza F17 batunda no kusubuza masuti jemeze mbaga bakupangisa bakuguza nebirabyo nagenda wao F17 Second Floor na Maganda Plaza. Chasomusha natandika nawe njagala kuba obudde sina bungi dakikanja bawa entonotono njakutunulia ku kibina ruling party NRM ya yetegezeza sekunde jena badasi sebanga ino wavilide atatanse na kugoba atanse na kugoba naga tufina center bakozi abaswa mbina 19 tugena bawo moza both at the secretariat wali kucha Dondo Road ne ku district si abawadde pakanga epo bagira bazinga mwe byabwe Tanga Odoi na Mulumba Gana na Mugambo mkazi simula wanga kuwa. Amani kutema dansi na administration of kule mbeze kwa Gana. Asobola kuzina wali na kuleta wagize mchibina lwa mazina ge nevi ganyi. Ndere mbo chi ojirabu olabatia ndere mbe ya mchibina cha inare mga chikiri mbuyinza. Chile medono kusasuraba kuzibu wachia batu. Ebina mkumina mwenda. Just. Bina gambe mkulu mseveni agenda kuri akaro. Nenga teka inamu. Teya ingide muwa mbuyena. Pozi ya chairman. Agenda kuri akaro. Na inga tekai nao. Dakika nya. Government ya Uganda yara angide egenda kwewola isasule msara. Mbumbiru samvu. Ana munana zezo msara. Egenda kwewola isasule msara. We are not sure. Nkije gendo kwewola sende jeziri. That's also important. Na yuri kuchino chengkubo ziza. Chinzija. Egenda kwewola anti bonna lubuto egenda kwewola isasule misara tetuli shua jegenda kwewola oba sente jeziri because we baye wola mu commercial banks more than 35% ye sente ze isasula it is interest sente ze ye wola mu commercial banks o treasury bills nga bo bimanyi banga tebana bakusasula zimamba zazo the principal basa bakusasula interest tetuina capacity isasula principal chobola bakati abantu batunda mabanja ibanje oluguza nunga busurwa bade mbanja yo miliyoni 10 kati zigwe zizino kanzu ko gosigale ngo banje because government ina capacity kwa lachi za sura public debt zijeremie above all kubavu bana ba Uganda NRM yongedde ko miliyoni 4 ize yongedde mu bwavu ikusasura emisara cha kimu mu ebyo birwanyisa obwavu government kusasura emisara nokuteka kwembere Now, nga mkulu Museveni agenda kwewola kasura mabanja. Nga government agenda kwewola. Kasura mabanja. Kasura jagame government to borrow. Limu West Nile. Nga wayo 1. Something billions to the church. Ono ya sabiri za abazungu ya agenda kwewola asasure misara abakozi ba Uganda government batate zaina wo azgavira church. Now, ni NRM na yu negoba chi negoba abakozi nsonga chi mkuru sekretari jeno ya wade ya gambe pete tuina je tuja senti senti ze chivina ziba munsawo ya mkuru Museveni inada wadiz bano bakozi bukozi siba nanyini chivina they are not even elected party officials nga bora vanti nze ndi vice chairman we chivina in my right nze ndi delegate nze ndi member we chivina njina card chivina change nze ndonda nkujja kwenye nkuteka ku a kino kibina cha mukuru Museveni organization ya mukuru Museveni nga ye it belongs to his family bwayagala akuteka mu ngama ambabazi na akugoba ngabano bayagoba bane ba ruwaga ba tinka simena nabala na akugoba mu kibina kati bano balinga nsenene Nizirianu munkaya. Neka atichivina uchiba nga cha President Museveni. Atenga ina senda. Atenu wachi ya goba wa kozi. Wasi ya goba. Ante senda tabaina mkazo. Because already ine miyake hiviri. Je yonge deyo. Parliament yama zendo kumulaga. Nte sobolo kwe yonge layo. Atena bana miyaka. Atena bana Uganda. Newa korachi. Newa gena mkusara. Mkuyaya mbizi no kusara indongo. Mkunyo mwengi. Ya hivyo gera. Hivyo gera. Ntabana Uganda. Kwa gera kumbizi nga ninanyi hajati Aisha. Sika menda ajiria. Neya gawa bana Uganda bali mkuli. Katagena mbuzi. Abagana Uganda bali mkuli ya mbizi. Bali mkunya mwenge. Eze Uganda tanise kumpo mbela. Dobozi ya mkulu mchi. Mkulu Museveni. Now.
Bachoga mukuru president chikalubira. Bachoga mukuru Museveni. Ga president Museveni. Mukuru is chitiwa. Aisha nzinde kanze mbuza lo mushana. Ga president bibyo. So, yeyongede emyaka ebiri kati rukumirwe in 2023 agenda kweyongera yendala. Agenda kweyongera yendala yetano. Bagenda kuba kalu. 2023. Kwa ntibayira sente zikakuba banabanga achalonga tanaba kulya kalu. Ngateka inamba. Tibayira sente zikuba kalu 2023 bagenda kweyongera emyaka emirala. Tanga ne rumuba cheki balwanyi sangende wa kwa. Aka tibayina mugaso. Tuchwala bayingire mbyaka tema because they are useless. Tanga odoi bamwetaga kubisa primaries naze staliwo. Bitali muna mugaso. Ono sekurumumba secretary general wa HBina ayasemba yali amamba basi. Kati wono taliwo. Ono secretary ngono ngabakulu ngono mukozi mukozi. Alinga ngabe bagobe bagobye. Wagira tanga ntiono atema butemi dance. Na yama nyo kujitema. That's also important. Because atema dance waino kubera o disco waino kubera o ba DJ ngabati bale soluimba ato ozine okuteme dance according to tourism yorizi uimba katono nokuira tawulira so yaimba neme mnobanga ochakube mimwa abakola abakuba dance they are very useless people so se wana kulwacho obogera ko by the way sira mutopi sepina ruling party sep weberanga tsesa kusasula bakozi binaku aluringa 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 is a trinity omanyi trinity eyo mwana katoka mwana tata mukuru Museveni mwana ye Muhoozi ne mama yete ina moyo mutukirivu ina mugira kwa mapo pana bolu kama bolu za makola gena maso se na kikanyana hapo sana yenzikiriza nebaza bali mutulaba mukikadawe wa mwami chintu ena kaseke mwebali tulaba ne mulongo nakate ekirinya sajano nyakalulu bantu bange nze se fete tunonya bululu bahate tuchano febebyo kade kwa kose bulungi erande nyongero kubira abantu banga abina kaseke ku Sunday ndiye yo kusazo okugaba seminti wafe gwe nabagamba era wenjane okujja ku kikopo kya saba gabo kusazao kakati milerembe mchibina NRM mukozesa basasulwa abasajja ababeerawo nga tebalina kye bakola mujje mu batuwe nakaseke bajje tubawe enkumbi balime kubanga ebiseera ebisinga abantu kati politics gufuuse mulimu edda politics yabanga service ngera awoma naye kati osanga abantu baleereeta mobilizer nga ne mobilizer ola atalina kya mobilizing wabula okunoonya akokulya President Museveni otukaluubiriza nnyo eggwanga lino gy'oli tutte. Omukulembeza ddako simanyi oba jina aba 2.5 oba 2.6 akeena kusanga obuzibu bunene nnyo okuzza eggwanga lino engulu eggwanga eririmu abantu abali leze abatakyayagala kukola abalinda bwanda okusa okububawa eggwanga eririmu bannabyabufuzi abatasobola kubuulira abantu kiki ekyokukola naye nga babeeraawo kati golowooza ekibayombya ku kitebe kyabwe ekyenaalemu kikulu nnyo walababyeko nga bayomba mbu egindi terimaze bamasanyalaze oba egindi amakubo mabi kulya lubuto sitomaka tooke sitomaka kamuwogo kamuwogo oli Lumumba akaagala kamuwogo tango doya akaagala ne bano basycofans bakuumirawo ku kitebe ng'enkoko enzungu abakeera wali okusaba bukyayikyayi n'okwetalaatalaawo ne tutuuka mu bululu ne banyagulula obululu bw'abantu n'okukaabya eggwanga lyo nze mbakubira omulanga kuba manyi mutula muddeeyo ewammwe mulime bantu mmwe mufuuse ekikolimo eri eggwanga lino ebyobufuzi birina sizoni yaabyo naye n'obasanga nga beetalaatala beetalaata n'obabuuza mmwe mukola ddi kati ku kitebaawo bakolawo mulimu ki ekisinga okunsanyusa ne bano bonna ne kabe bakomisona bakolawo mirimu ki nalaba baba gulide muruka simanyiza milioni 5 simanyi RM1 RM2 kagugube 1 kagugube 2 bwe bawandike kanti RR kagugube kitegeeza resistance kitegeeza kagugube fe tuli ku Luganda sebo tetwogera luzungu resistance kitegeeza kagugube baba tedde kagugube 1 kagugube 2 noba buzeje sente muruka mubawazaki they are swimming in billions zebakayanira
ngabantu bali eri wansi bakasinga babateekawo ku bitebe nga balina emirimu gye bakogamba ne bakkirira ne basomesa abantu ku byobulimi ne bano abaleeleeta ku byobufuzi buli kaseera ebitaggwa n'obasanga bagaba obuntu ntu buhandawusi okuziba abantu amaaso buhandawusi eyo n'olwekyo nze okukaaba kwabwe oba babagwa your ability to destination muli migugu Abena bonna cross ebitebe bibera active mu biseera bya kulonda ne kiki kya DP kichibi kyaffe kya DP egola babameka ababera wali ku DP ababera awo mu balwanagara bano babera no bakola bisikimu abo bibatubirako no butala ku motoka za faabo bemuta wa sente no parking emoka yonga wera likosanga bagiye ko bulabi bwamu mbusima ba mobilizer bali wali kukirebe tebaba sasula sente beba tubiro obutala ku moroka za fabu bemukumira ku bitebe bya fwe bya bitebe bya mwe bya movement lolo echo nyongero kuba kubiro omulanga kuba manyi mutulaba mugende mu involvinge ku bintu ebiri productive wakirimba sange nga babaga bidde nkumbi uliriza kiro mukuru busuba wakirimba sange nga babaga bidde nkumbi nga muri eyo mulimu oba mmere y'abasibe oba mukola kino eguno omulimu gwe muteekako ogw'okuleeleetanga ku bitebe ne mubeerawo nga musabirizasabiriza ebyo ebitakoma ebyo nemudde eno mu byobufuzi ebitakoma abanda gwenalemu ogitegeera nnyo wamma tubuulire omusajja ono Lutamaguzi nyumira ebigambo bye nga abyogera ku kulima naye simanyi oba alima Mulimi nina toka yo Muli langa yogera Esi manjiro bangari Mulimi Okay Sebo Siki tufu Na yogera kebi nasoboka Siki tufu Nti parties zina kukola mubululu That's not true Parties zite kwa kuzi By the way Obunywevu bwa party Gwe musinjo mulunjo gutambuze gwanga Tulina obunafu ante tuzimbye bibiina. Kyovola kireetera omubaka wa parliament ndowooza ennema nti ebibiina biteekwa kuggulawo mu kalulu. Okay? Ebibiina biteekeddwa okusimba emirandira. Biteekeddwa okusomesa abantu ideology z'ebibiina. Biteekeddwa okwa identifying talent n'okuziplacing n'ozikola. Ebibiina birina omulimu munene. Unfortunately, tewali kola. So, zikanya nti banji nyote baina chibakoze abaliyo, na yesi kanya na Lutamaguzi, nti tewina wina kugulao election time, echa chifu. Okay? Tuba tuzimbio msingi omufu, ugutali kwa nkola ya bibiina. Na yesi sebo, chizibu chiri ruddawa. Echisoka chaba na echizibu chiri ku structure ya governance wane Uganda. Nzikanya na abagamba nti administrative structure mfu nene nyo nene tulina abakozi bisatu na wide bisatu wanamu bameka bubabera babanyonyola bisatu nene buza for heaven's sake bisatu biliruddawa bisatu bikola ki explanation eri nti mu buli district eri abakozi babiri biri administrative assistant simanyi na bacha abakozi babiri fine but because the districts are too many many of us trade abide na umwendo kwa district kati. Nasema yoku manyangeza NRM zili chikumi kumina msaamu. Zali chikumi kumina binga bagata kwa Kampala. Juzi badamu neba creating okay zali constraints. And I think they haven't created new districts. But because the districts are many, abakozi babiri bokka. Olaba chile tinde kubanga structure ezimbye. Okay? Nzikanya ntina abakozi chikumi kuchitebe. Bangi. Abataina clear roles. Banji. Era bwebali mu bungi lwakubanga temubagabadde mirimu mingi emirimu omugitematema bufuuka nga beetaagisa abakozi batono nnyo abateekeddwa okutambuza emirimu so mu bufunze kitoka kya byonna administrative structure gye tulina mfu ekyokubiri pate yonna gye ziri zisonda ku ssente abantu balaga obuvunaanyiza mu kwagala pate nga bawaayo ne basasula membership fee ne bawaayo pate Pate erinza okulembeka obulembesi erinda omuntu omu ajiwe. That party cannot thrive. Eyo pate tosobola kwetengerera. Kati omuntu alaga nga akisobola tekiraba mu buzibu. Kakati lindako wano juzi Muli emabegako eri abeenaalemu baasonda
Obuju kila baji muyanja mbabari wawele umilio. Kusonda nyumba inare. Haidu kota. Katikia asirika. Waza alaga wezi. Haji atikozisi wabudevo. Zinza no kuwanga za gweda mkaluru. Akaluru katuwa ya sente mpiti livunyo. Sudiri ya wawa milioni sudora satu. Banki ilua. But is the party for sudiri. But nanyi ni party bali no kujioninga. Ochitegira. Tuwabwa de tutunulida South Africa. Ndiye chibina china kwa shigandhi please quit. Osoba la kugambali se chibina nga kwe msawi kwe chibina kutamuza chibina na mugandhi please quit. You cannot. So tutekwa kuzimba pate nefuna financing yayo. Bamuba musa wabusabi temusoba la kubweza u. Ekisemba yo. It's regrettable. Nti abakule mbezeba na ababili ya wapate ino. Baganyo kutura okolo mulimu omulungi. Bayo mbaganyi okuva ku lunaku olwasooka mpaka olwaleero. Okuva nga bakabalonda. Onayogerera ono bino, onayogerera bino bino. Rumumba mulaba munaye obunafu bwe ng'omuntu. Katana wide tango wido inenga nti katana this one is speaking like a trade unionist. Yera bino nti kati he's a manager. He's a manager. Nedda oba Dr. Chirekeo. So kuba Dr. who was a trade unionist ngali Makerere gayogera ku lwa bakozi. Omanya kuira Entrepreneurs League. Mhm. Bamuita mwesi. Mhm. Yali na nyina. Some man from Shen. Yali na nyina amproka supko nendala. Mugaga. Nyinza no kutemere abalala. Aba what do you mean? Kicho tegeza kwebe. Bote bayumba. Tango doi initially jiave Makerere University yalinga yayogerera edobozi lya bakoze ngera buvunanyizibwa okugerera abakoze era yachikola bulungi kakati eno Tango doi jali he's supposed to be a manager but this time when amulidenga yogera ngera yogera nga yogerera abakoze kubanga tanga yadagamba ogoboti abantu ngatubaze kuba umba mitima wawo yawoya kati ebiyo oyina jobyogerera munda tobiteeka ku mubama wulire ngoyogera ku manager munno so njagala gama nti these two managers baba baga ni wachadde yuke tukota ya inare ampuliriza na abada tuaba ya program maso kugwanga kachi hona lebati uba ajati abade gize kaseke ndi katono nyo mbade nsaba vayunura wakafuna obubenje abiri mubuna abakole kubo lya kalule Semyungu Kibati Bwanga tukusaba akulira yunulo wa Luwero tuyambo demo yakakuboke mwafunza agresibo okay. Ne ajja tayisa nkugamba abantu bamwe banutula basula mu mayumba nga abaga agaba kabaka amanene nnyo nosanga abantu nga alimwe ne mukazi we nomwana nga basula mu nyumba eringa hoteli abo kubitebe bamwa bubabuze ejo sente baza sije zibibwa mu gwalika lya amaso kugwanga BBS Telefina ye hona bo po tabagwe zile makula kona bo chaslo mshana haja Aisha Kabanda tugenda kukoma wanu kwa ne bano ne walu mugenyo mulala abagenya balagenda kwa nabo mudakikezi dakoto vao haja we bali kujja Ochali ku BBS Telefina ha program era ye mwamaso kwanga njagala kwebaza okubanga ochali na fe akatwegata konkwaniriza abanabe abufuzi mbasibu denene kugamba tukyagena maso kutukira dala kusawa azinja kubanya nina mu studio kati omugenyi ava mu kitongole kya Uganda Tourism Board kitongole kivunanyiza ku byobulambuzi mu gwanga lya Uganda omwami eno omwami Katerega Patrick muzukuluwani Mulangira sebo. Oli mulangira Katerega. Yes. Katerega mulangira avudde mu kitongo kya Uganda Tourism Board UTB. Ngenda kuulira, agenda kuulira lwaki ali wano. Nebiki. Ne nga tonatwe lwaki oli wano. Alamusa kwa tuuliza seconds ana musanvu. Malamusiza nnyo bani. Mwana budi tubala mu seconds. Malamusiza nnyo abatulaba. Banyabo ne basebo. Mwami nga bwayogedde amanya gangi nze Katerega Patrick nga ava mu kitongole kya Uganda Tourism Board ekitongole ekivunaanyizibwa ku
kutunda Uganda wamune byobulambuzi mu Uganda wamune munsi yona ubitunda ne werwe gwanga yese ubitambuza mutya mubite mu export tourism checho chenyine chitukola kati ngebyo bulambuzi nga Action Falls National Park yomba mitunda mutya kati ebintu nga Action Falls bitatambula twala bifananyi byabyo ne tubiraga abantu bebwelu obana abantu bana Uganda batabimanyi ne bamanya nti tuina ebirirongo bya Action Falls tuina yo source of the Nile kuga ne tubibalaga ne basobola okujja okubiraba ani nanyini kitongole kya Uganda Tourism Board ekitongole kya Uganda Tourism Board kya bana Uganda kyaffe kitongole kya government ngira kiri wansi wa ministry ya tourism yao honorable Chiwanda gwe manyi state for tourism honorable Chiwanda ngira mkulia honorable professor Ephraim Kamuntu okay yes sir kakati nategede konti muina omoreso ogutandika nako olwenkya gwitumidwa Pearl of Africa Tourism Expo kakati kyemmanyi ebyobulambuzi bingi wala ebitatambula nga bina kusangibweyo njagala tubule ku mwoleso ogwo omuna Uganda ayagala okujja kusoka gutandika nkya pakaddi era kigendera kyagwo kiriwa abatulaba wamina abatuuliriza tulinawo omwoleso gwe tuyita Pearl of Africa Tourism Expo mu Luganda tukiyita Ekula Pearl of Africa twakibula mu Ekula lya Africa omwoleso gwa mulundi gwa kuna tubadde tubeera nagwo omwaka mulamba buli mwaka okuva mu biri kati guno 2018 twabadde nagwo mu 2017 twali nagwo mu 2015 ne mu 2014 tugenda kubeera nagwo kushera buli mwaka gubeerawo buli mwaka sebo era tugenda kubeera nagwo okutandika n'enkya ku Sheraton okutuusa ku Sunday omwoleso gugenda kulaga ebyobulambuzi ebyenjawulo ebiri mu Uganda bantu bangi nnyo abatamanyi byabulambuzi byenjawulo ebiri mu Uganda newankubadde nga bana Uganda katubawo omukisa guno okujja mu mwoleso guno ne balaba ebintu ebyenjawulo byebayinza okusanga mu Uganda abasinga batya nti okuba ebintu bya kuseere abasinga batya nti ebintu biri wala naye tugenda baleetera abantu bennyini ababikolako ku mwoleso enkya ate okuyingira kwa bwereere babanyonyole kyetaagisa kyogenda okulaba omuga kiyira we gutandikira kyetaagisa kyogenda okulaba empologoma mu Queen Elizabeth kyetaagisa kyokulaba amazike mu Buyindi ojja kwesanga ebintu bino sente entono nnyo okubiraba yeye ensonga y'omwoleso kakati tulaba ku telefine yaffe y'obwakabaka bwa Buganda ono mwami Katerega Patrick wa Uganda Tourism Board Katerega omulangira sebo lwaki omwoleso guli mu hotel Sheraton kubanga tulaba eyo high class jajjanga ayagala okumanya kubya amazike ayagala okumanya kubya kiyira ayagala okumanya kubya kibaga Sheraton bazitya bo baagala bisaawe gende wankulukuku ne bajja nayo temugukoledde bamuli abisiike ba CEO ba COO ba general manager ate olumu abataba na budde kutambula nedda mukama wange era ensonga lwaki tuleeta omwoleso ogwo nga mu kifo nga Sheraton nga twagala okulaga bana Uganda nti bino ebifo babitiira bwereere nandibadde nkubuuza kifo ki kyowandirowoozezzaako owogedde ku wankulukuku naye oba mu Lubiri e Mmengo era mu Lubiri e Mmengo wabeerayo omwoleso ogwa buli mwaka era tugwetabamu era tugwetabamu naye Sheraton tetugenda kubeera mu hoteli munda tuli mu gardens wabweru wa Sheraton bimuli awo mu muddo awalungi awokulabira ddala ebisolo awalungi awagazi awokulabira abantu ab'enjawulo tuteeka mu bifonga bino omuntu ajje ayingire ku bwereere oyo yenna abadde akitya ekifo alekeraawo kitya otegeere nti naawe osobola ogenda n'olya emmere esowaani y'emmere ku Sheraton otegeere nti naawe Sheraton ekwetaaga teyagala bamulya bisiike bokka obaka ne Sheraton ate mwagitadde mu byobulambuzi byammwe abantu bye balina okulaba ebyobulambuzi bigazi nnyo ebyobulambuzi bigazi nnyo nti ne hotel zennyini bya bulambuzi era Sheraton mwegwa ne hotel zendala zonna Serena zonna tuzitwalanga kitundu ku byobulambuzi
So katisagala bantu bachenje omweso guli ku Sheraton wazibwe nnyo omweso kuingira kwa bwerele era Sheraton ya kubawo nge bayamba omune hotels endala zonna zimbade mu singo zimbade mutya kati oya tulaba ku telefine bwawulira nti omweso abasubira wagenda kubawo mudala gwa gundi wali agenda alabe ku gundi alabe kampuni eno alabe kampuni eno bwekiri oba wema tents bwekiri sebo wema zimazo tegekebwa era abantu tubaleseeyo gye bali mu kuteekawo midaala gyabwe ebyobulambuzi nga bwe biri ebigazi mugenda kuba mufuna omukisa ogulaba abo bennyini ababikolako okutandikira ku mahoteli abafumbi b'emmere bwetuyita ba tour operators abakutambuza mu bifo eby'enjawulo wamu ne communities abantu abakola mu bya crafts bonna bagenda kubaayo ebyobulambuzi byonna bibitwaliramu abo bonna mujja kusobola okubalaba abagala okujja okubeera mu luzungu akiba kita exhibitors mwabafuna dda oba wakyali omwaganya kuba asakulya ngaolanga nti abagala okwolesa mwoleso gw'obulambuzi kusheratoni mujje tubadde tulanga era aboolesa abasinga twabafunye batandise dda okufuna emidaala gyabwe era ekiro kyaleero bali mu kugitegeka era engeri omweso gye gutandika enkyangale ng'obudde buzibye kizibu nnyo kati okufuna omudaala kuba emidaala gisinga gyeraka giweddewo oyo yena atafunye mukisa guno omwaka alinde omwaka ogujja tujja kuba tumutegeeza asobole okuba nga afuna omudaala mu budde bwe nzija mwoleso ogunganyirwamu ki busuulwa nka eddenzize okuyingira kwabwerere kirungi nnyo naye bwe nzija nendaba gavumenti neganyirwamu ki utb nefunamu ntya nange nefunamu nti okusooka nzaze okusooka gwazze ojafuna omukisa okusinkana abantu ab'enjawulo abakola ku byobulambuzi oyinza okuba obadde ewaka nga tomanyi nti bwe mba njagala ogenda ekidepo bwe mba njagala ogenda esese bwe mba njagala ogenda arua nkola ntya kati omwoleso bw'onajja ekyo kyogenda osooka okufunamu nti ogenda kuba osisinkana abantu bennyini abakola ku byobulambuzi bakutegeeze ki ekyetaagisa waliyo emisomo abantu abanajja bajasobola okuyiga ebintu eby'enjawulo tuyina aba Wildlife Education Center Zuya Fentebe bajja kubaawo nga bakusomesa bino ebisolo byeyisa bitya bino ebisolo byeyisa bitya ebyo ebimu ku bintu byogenda okufunamu ku mwoleso ogwo oyo yenze oyo yegwesebu kakati nakubuuziza nti nze nfuniramu wa kiki kakati UTB efuniramu wa nga muyisa abantu ne boolesa ate okuyingira kwa bwereere kati manyi nti mwetaaga sente emyoleso gyo bajja kukola sente okuyingira kwa 15 mitwalo 2 naye mwe kyabwereere mulumirirwa nnyo nze kiki tulumirirwa nnyo gwe era tulumirirwa nnyo eggwanga UTB engeri gyeri ekitongole ekya gavumenti gavumenti etuteerawo omulamwa gwa sente gwetuwa ne tukozesa kati sente ezo zetukwata ne tufuna wamu n'abasponsa ab'enjawulo ne tugatta wamu okusobola okuteekawo emyoleso bwegiti tetwagala ate kukwata sente za mwe wa musolo ate tugatteko n'okukukyaginga era ensonga lwaki era n'engeri omweleso gye gwakatandika tetwagala gukyaginga abantu basobole okuguyiga singa wanaabaawo ebyeyongeddemu nga gukulaakulanye nnyo tomanya wayinza okubaawo akasente akatono akeetagisa okusasulwa gyebujja aboolesa mumwoleso ogwo babitongole bya gavumenti byokka oba mulina ne private organizations or farms oba bifo eby'enjawulo nga bya bwannannyini okusinga omwoleso ogutunuulidde ebifo bya bwannannyini bantu ba private ebitongole bya gavumenti gyebiri byetukolagana nabyo nga Wildlife Authority Zoo Entebbe njogeddeko Ngamba Island njogeddeko museum gyeri naye ebitongole ebisinga nga amahoteri abakitunzi ab'enjawulo byawannannyini omuntu Sheraton eriruddawo Sheraton eri mu Kampala atamanyi Kampala bw'otuuka mu Kampala obuuza Sheraton ennaku zino tulina ku bodaboda obusinga bumanyiwo naye nga Sheraton erina kasero bw'oba ogenda ku State House Sheraton ojja kuba ogiraba abamanyi State Square oyambuka ku State Square n'obanga agenda ku Grand Imperial ku round about eyo yennyini Sheraton eri wali mu bukomera ojja kuba osobola ogiraba BBS Terefina amaaso ku ggwanga Stephen Dunstan Busuulwa ndi mwanjuzi ndakiika ziizo ziringa abiri muzizo zibula kwera saawa nnya tulina amawulire agesigika
ogenda kumanyira ebigenda maso mu gwanga kirumira bamutadde binu liki agenda maso bakuletedde bifaananyi ebibuuza bakoze n'ebyakwatiddwa byonna bingi nnyo. Mwami Katerega Patrick Omulangira, njagala kubuuza kati ku kitongole kya Uganda Tourism Board UTB yekisangibwawo. UTB ofisi zaffe zisangibwa ku Lugogo House. Lugogo House eri ku luguudo we bayita Lugogo Bypass. Abamanyi Shoprite Lugogo weli oluguudo olwo olusooka lw'okwata. Ekizimbe kiriko South Africa Airways wetusangibwa, eba plot number 5. Era bw'ojja ojja kuba okiraba ekizimbe kiwanvu nnyo, ofisi zaffe we zisangibwa. Kumwaliro gw'okutaano n'ogw'omukaaga. Rolex zinaabaayo mu mwoleso, abasiikirawo ne bakalangirawo ne tugaayirawo. Honorable Chiwanda, Honorable Rolex yatutegeeza nti kyabulamuzi kyamaanyi nnyo. Rolex w'obadde tomanyi, CNN omukutu ogw'amaanyi gwagitongoza nga emu ku mmere ey'okukubo esinga era esinga okuyitimuka. Eyanguwa ate. Eyanguwa. Dakiika 2 oba ofunye ekyeggulo oba ekyemisana kyo. Rolex gyeri kubanga kyatunzi wano, kyafusibuka wano. Ng'abazungu bwe balina hamburger, bwe balina sandwich, naffe tulina Rolex. Kati ekyo kyatunzi kya feera kya bulambuzi, bangi nnyo abajja wano ne bagiwomerwa. Era waliwo abazungu abazze abagenda okubeera mu mwoleso ogwo be twatutteko mu bitundu eby'enjawulo okulambula okulaba ebyobulambuzi eby'enjawulo. Bwe batuuse ku Rolex buli omu yagiwomeddwa. Kale abajagala Rolex egenda kuba mu mwoleso. Uganda Tourism Board kitongole kya gavumenti kyatandikibwa mu mwaka gwa 1995. Kyatandikibwawo ne constitution kye bayita Uganda Tourism Act eyajja n'eddizibwa obujja mu mwaka gwa 2008. Era mu mwaka kano tubala emyaka egisoba mu 2 nga Uganda Tourism Board weri. Kitongole kino kiri wansi wa minisitule y'ebyobulambuzi. Minisitule y'ebyobulambuzi erina ebitongole eby'enjawulo ebigwa wansi waayo bitwandiise departments ne agencies mu luzungu. Uganda Tourism Board ng'oggyeko ebitongole nga Wildlife Authority UWA, nga Education Center Entebbe Zoo, nga Museum, Uganda Tourism Board obuvunaanyizibwa bwayo bwa kutunda byabulambuzi wamu ne Uganda. Okutunda byabulambuzi wamu ne ggwanga Uganda. Mutunda munda mu ggwanga n'ebweru w'eggwanga. Yes, bwe mba n'ekintu kye ndowooza nti kiyinza okusikiriza abalambuzi ab'omunda mu ggwanga oba ebweru nga kiri ku ttaka lyange eri ekitende mu Busiro mu Wakiso. Yes, atugeze nnyina omuti ogufaanana ng'omuntu gulina n'amabeere. Yes, agulina n'ennyindo eringa ey'Omulangira Katerega nga gusasamaza ekyalo buli ayitawo naye ng'ensi tekimanyi. Yes, bwe manyagala kifula eky'obulambuzi nkola ntya? Oyose n'oleeta ensonga eyo nnungi nnyo kubanga bantu bangi nnyo balemeddwa okumanya eby'obulambuzi ebibeetoolodde n'engeri gye basobola obitumbulamu. Uganda Tourism Board bwe yamanya nti waliwo ebyobulambuzi bya njawulo ebiri mu bifo bye tutasobola kutuukamu bye tutamanyi, twateekawo kye tuyita clusters mu buli regioni. Uganda twagikulamu obutundu 13. Tulinawo Buganda, tulinawo Bunyoro, Ankole, Kigezi, West Nile, Karamoja, Acholi, Lango, Eastern, Bwetyo, Busoga ne Sese. Kati ebitundu ebyo birina ababikulembera betuyitamu okugenda okulaba buli kyabulambuzi ekiriyo. Era gwe bwoba olina omutiigo osobola okukwatagana n'abo n'ekyo ekitongole ekigwa mu Buganda ne batutegeeza nti wano waliwo ekyobulambuzi bw'ekiti, ne tujjawo ne tukiraba ne tumanya nti tugenda kitunda tutya eri abantu. Yeyo engeri gy'oyinza otundamu ekyobulambuzi kyo. Bwe kibeera ku ttaka lyange mumpa oba mu kiro kyange mumpa ssente ku kifula ky'ebyobulambuzi? Yesebo, ebitundu ebisinga ebyobulambuzi ebintu ebisinga ebyobulambuzi abantu bwe bajja basasula ssente ezo zijjawuwo kubanga basasula ku mulyango tebasasula ffe. Jakuwa ekyokulabirako ng'omuti gwe mubende na kayima ekyo ssente tezijja waffe, abantu bagendawo bwe basangawo bwe basasula. Waliwo omuntu nga kyabulambuzi kati nga mwolesa enjaga mwyina ddala nga yewuunyisa nga
kumidala ejo mwagenda kusanga omuntu ngana wagamba oyo moyisi mukibi ngalinga kya bulambuzi ngalina ebiwunyisa fenna tuli bya bulambuzi era emirundi egisinga ekireetera omuntu okunyumirwa kyazze okulaba aba muntu oyo akimusomesa si kintu kiri omuntu bw'abazze okulaba amazike amazike sigeega munyumisiza wabula gwe amunyumisa emboozi ekwatagana ku mazike gwamunyumisiza kyekitegeeza ffenna ng'abantu tuli bya bulambuzi waliwo abantu abagezezaako okukuma obuwangwa bwabwe ekyo tukitwalira ddala nti kya bulambuzi nga abanafu abakaramoja ne banafu ababbatwa abantu abo tubatwala nga bakulu nnyo mu by'obulambuzi ojja kujja obalabe ojja kujja mwoleso obalabe lwaki mbatwala nti kyabulambuzi gwe kati jjangu mwoleso enkya ojja kuba okiraba lwaki tubatwala nti kyabulambuzi oli kitonzi mutuufu nnyo nkanya okumalirayo tulaba ye mulangira Patrick Katerega kakati Uganda Tourism Board eno ofiisi oŋŋambyemu nti eri lugogo ate mutunda eggwanga lyonna nebweru w'eggwanga how do you manage to sell a whole country with one office nga ate eri mu capital Kampala mu kibuga e Kampala tulina districts ezisoba muziizo webale nnyo ssebo tulina enteekateeka bakama bange awamu ne ministry twalina enteekateeka eteekawo office ez'enjawulo mu bifo eby'enjawulo naye engeri gye tuli ekitongole ekya gavumenti sente eziddukanya office ezo zitera okuba ennyingi kyetwava tusalawo kwatagana ne gye twaziise regional clusters mu region ez'enjawulo mu bitundu eby'enjawulo eyo gye tugenda nga tuteekayo office ez'enjawulo abantu abo bennyini baloko ababeera mu bifo ebyo be batuula mu office ez'enjawulo ebweru tukolagana wamu ne embassies eziri mu bitundu eby'enjawulo tukolagana nnyo ne embassy ye Denmark embassy yaffe ye London embassy y'omu America eye France ne Malaysia wamu n'ebitundu eby'enjawulo buli wetubaako n'ekintu kati ng'obutabo buno bwe tukuba tubutwala mu bifo ebyo embassy ezo nezibudistributinga eri abantu ab'enjawulo yeyo engeri gye tusobola okutumbula ebyobulambuzi mu bitundu eby'enjawulo mukolaganya watya ne bannabyabufuzi okubayamba okuddukanya emirimu gyammwe obulungi politicians kuba ababa n'abantu abaagala okumanya ate nga babawuliriramu nnyo nga paalamenti nga ba local government leaders magombolola basente b'ebyalo oba mumugamba mukyemalira tetusobola kukyemalira kuba engeri gye tuli ekitongole ekya gavumenti sente ezaffe ba paliamenti babaka baffe ba paliamenti be bazituwa era balina akakiiko akakwatagana ku by'obulambuzi nga waliyo obukiiko obw'enjawulo okukwatagana ku by'okwerinda security n'akakiiko ak'ebyobulambuzi gye kali era tusisinkana nako bakama baffe basisinkana nako ne babategeeza ku biki bye tuba twetaagisa ebiba byetaagisa okutumbula ebyobulambuzi era tukolagana nga bwe nkugambye tukolagana n'ebitundu eby'enjawulo ze tuyita regional clusters bamembers abasinga bava mu local councils omwaka oguwedde twalina omwoleso gwe tuyayita World Tourism Day SSA akakiiko akaakulira omwoleso ogwo SSA kaakulemberwamu LC5 ne RDC w'SSA eyo y'engeri gye tukolagana nabo era tutambula nabo bulungi wabaawo ebyobulambuzi ebiringa ebisolo misota kugamba ebintu biyinza okuba ebyakabenje eri omuntu singa aba akisembedde oba nga kimugudde mu malaka mufuna instances ezo omuntu agenze kuleke mburu agenze Maction Bay agenze leke bunyonyi musota nagumuluma oba engo nevayo nemwambala nawe yakabalambuza abaafiira yali mu paaka ki gyezijukize sijjukira tojijukira yinza okuba teriiyo naye bwe bibaddewo ani aba avunaanyizibwa oteeka okuba wajiwulira bweru wa Uganda naye engeri ebifo bino gye bikuumibwa ebbali w'abantu omuntu yenna agenda mu bifo bino tumukubiriza okubaako n'omuntu amanyiyo gw'agenda naye abantu abafuna obuzibu ng'obwo oluusi bubeera eno wabweru oba maka oba mu nnimiro yo naye muli mu National Park wabaawo gwe tuyita guide agenda naawe n'akuwulira ekyokkola n'akugamba bw'olaba empologoma togisemberera bw'olaba ezike gye tuyita gorilla kola bw'oti kwegamba ebintu ebyo bitera kuba bitono nnyo instances ezo zitera kuba ntono nnyo mu paaka kati abakola mu tourism industry mumanejinga mutya ebisolo bino n'olaba olinga akwata omusota nti gonya etabuse ku kyalo n'abakubira essimu ne mujja ne mugitwala
abantu bajiduka mu mujisemberera how do you manage muchikola mutya ekitongole ekitongole kya World Health Authority je tuita uwa kino vunanyizibwa obulabirira ebisolo byonna ebyomunsiko era bayina tiimu entendeka obulungi era buli wolaba oba nswaswa wolaba oba kitonna obakubira essimu bafuna tiimu ejja emanye engeri ebisolo bino gye byeyisaamu esobola obibudaabuda ne babiteeka ku mmotoka ne babitwala mu bifo gye birina okubeera waliwo ebisolo ebimu bye batwala kati nga ku zoo entebe waliwo ebisolo ebimu bye batwala mu parks mu national parks so ekitongole ekyo ekya Wildlife Authority kikola omulimu ogwo sebo bulungi mpulira nti waliwo ebyobulambuzi ebibeera ku mutendera ogw'ensi oba ebibeera declaring this is now an international heritage site oba kino okugamba mupima mutya kisinziirwa kuki okugamba kino kya bulambuzi kiri ku musingi gw'ensi yonna nga bwolaba nti amasiro g'ekasubi heritage site eri international n'ebirala byesimanyi oba nebyemmanyi kati UN ekitongole kya UN kiina ekitongole kyayo kye bayita UNHCR wamu ne UNESCO UNHCR si UN, refugees kati ne, kati nkugeza ebitongole ebyo byenjawulo waliwo kye bayita UNHCR waliwo UNDP ne kati waliwo ekitongole kya UN kati abantu abasinga bamanyi UN waliwo ekitongole kyayo kye bayita UNESCO UNESCO ekitongole ekyo kyateekebwawo kukuuma kitwandise ebyedda bireme kusaanawo batunuulira ebifo ebyo ebyenjawulo ebitasangibwa walala wonna neera n'ebifo ebyo ebiri mu Luganda simanyi wenyiza ebisoomoozebwa nga bisobola okumalibwawo singa biba tebikuumiddwa ogwo gwe mutendera gwe batunuulira ne bakitonda okubeera Heritage Center oyogedde ku Kasubi tuyinawo ne Bwindi Bwindi Forest engeri ekibira ekyo gye kikuuma amazike ebitundu 5 ku buli 10 agali mu nsi yonna gasangibwa mu kibira ekyo ate nga amazike ago matono nnyo tegawera na 10 mu nnamba yaago abantu tuyinza okuba tuli mu bukadde na bukadde naye amazike ago tegawera na 10 naye ebitundu 5 ku 10 gali mu kibira ekyo kati ekibira ekyo kye kimu ku bye baalondawo okubeera World Heritage Center waliwo Kasubi ojogeddeko Kasubi emazeewo ebbanga lingi nnyo wakuba waliwo ebizibu byagituukako naye era yasigala nga etunuulirwa ng'ekifo ekiteekeddwa okukuumibwa okusobola okuba nga ebyedda bikuumibwa abantu ab'omu maaso basobole obisomako ogwomu ku mulimu gwemukola kutonda kutonda byabulambuzi mu ggwanga n'ebweru w'eggwanga kitegeeza tuba abalambuzi abava bwetuyita aba tourists ne muna Uganda sokwera touristing avudde n'agenda ejjinja buli lw'ova mu Busiro n'ogenda ekyaggwe n'omalayo ekiro kimu n'osaasaanya sente n'obaako ekifo ky'otuukamu oba mulambuzi kati abalambuzi si be bokka abava ebweru wabula ne muna Uganda yennyini asobola omulambuzi ekibuuzo kyange kino wekigira nti ngammwe abakola omulimu gw'okutunda ebyobulambuzi mbeera ki esobola okulemesa abalambuzi okuva ebweru w'eggwanga okujja eno okugeza juzi pulezidenti yali ku mikolo egimu n'agamba ababoodabooda muvuga recklessly ne muyita ku pavementi nafunye okwemulugunya okuva mu ggwanga bweriti nti abalambuzi kati batya okujja eno olw'envuga embi y'ababoodabooda batya obulamu bwabwe okugenda bwe butyo mwe biki ebiyinza okulemesa abalambuzi okuva ebweru w'eggwanga okujja mu ggwanga uganda okulambula ate nga mu mulimu gwammwe okuba kutunda byabulambuzi ebiriwa njaku ebintu bingi byenyinza okwogerako naye ekisinga obukulu abantu bano ebintu ebyo babifuna batya singa wabaawo obubenje mwe bannamawulire bwe musooka okulaga oba musooka kulaga kirungi ekintu ekisinga otusoomooza byengeri gye tulagamu ensi yaffe eri abantu abalala era bw'ogenda ku mikutu nga ku intaneti ojasanga nga amawulire agasooka ge mawulire agasasamaza ekyo kyekintu ekimu ku bisinga otusoomooza era ebiteetera n'abalambuzi okwekuba naye singa ogegendereza engeri abazungu abo gye bakwataganamu gye bakolamu ensi yaabwe
niyo wawa amasasi gavuze kusomero bako macho gira kote baso wakula gabifana njibi ya mandulafu awamu wifikolo mwini mwenene kugoba bala ambuzi choche chikuru nyo ebintu ebirabyo na bigo bibi hao na ye ingeri jebira gibu wa mwiri hao awaga dabafuna atia chechisembe yecho kusibu atuaga de oja kuja osobolo kuja kumole sencha tuja kuwa wano mdala agwafe Uganda Tourism Board osobolo tufuna oboso okuja ku ofisi za Fezemba lagiride ku Lugogo bypass kizimbe bakiyita Lugogo House oboso bolo kuba kusimu 04 1 3 2 9 oba musanvu ebale nnyo mulangira Katerega Patrick okuja wano okogera ko nensi ku BBS Refina njagala kwagaliza byo njagaliza ampuliriza na wada tunaba webale nnyo program ni maso kugwanga nze Steven Danstan busulwa ne baza team yonna je tukola nayo kamera producer batulaba namo mwena akomata 10 na mpera tunadamu ngatuzemu sawa saje kaoka Buganda awangali. Amasuku Gwanga.